Anyway, waliwe ebintu ebimu ebigenda ne bikusesa n'ogamba naye Mukama Katonda kiki kino. Musajja mukulu amanyikiddwa nga Andrew Kabuura, ng'ono ye bba wa musajja mukulu, wa mukyala mukulu amanyikiddwa nga Flavia Tumusiime, ono yali akola ku Capital FM Kogata, ne wali awamanyikiddwa nga NTV nga kusomera amawulire Kogata n'okola morning show ya NTV Mornings Manya Express yagenda mu maaso n'okuba nti obaoliawo. Yes, Andrew Kabuura yavuddeyo n'agamba nti omukyala we ge yafunye oba oluvannyuma okuba nti yayenze ku mukyala amanyikiddwa nga Flavia Tumusiime. Jjukira bano nno balina empeta mu lungi ne mu biggwa libeerawo mpola mpola, oluvannyuma okuba nti obaoliawo yamukiitinzeeko, yagenze okuvaayo na wano omusitaala gwe yagenze naye n'okwebaka naye mu mboozi ekikulu n'amugamba nti ono alina ssuupu era nga ssuupu gw'alina tamanyi na wa mukyala gwe abadde naye, ensonga lwaki yagendayo okusobola okuba nti asawula amatooke asobola okuba nti agafuna mpola mpola, era ng'omukyala ono alinamu ne ku kasente akagenda mu maaso n'okuba nti kalalula musajja mukulu amanyikiddwa nga Kabuura. Kabuura tamanyi akola NTV press box yo akola sports every Monday, I think you better 10 p.m. agenda maso n'okuba nti akuweereza sports ne crew yeyo n'okulima kasali okuli musajja wange gwe nsinga okwagala ennyo bamuyitaani bannange ninyalivudde muntu one of the best athlete analyst oyo bamuyita oba Andrew who something like that. Naye nga Kabuura avuddeyo n'agamba nti nedda ekintu ky'omukyala ono gwe nagenze mu maaso n'okuba nti mpaako yabadde muwoomo ddala, era nga yagenze mu maaso n'okuba nti anjiyira bisupu nga zisobola kuba nti mbirekaawo just mu bbanga bwe bityo bisobola okuba nti bigenda just bwe bityo, nabadde nina okuba nti mbiwoomera ate ng'obaoliawo omukyala weka alina tusupu talina bisupu bingi. Obwenzi mu Uganda bugenda mu maaso n'okuba nti wiiti especially mba celebrities target yegena matu nukuba nti yeyongera kasi ofuka wakabye kula ku TV kula ku radio kula ku oli YouTube wa tabo abatala bagena masu nukuba nti besomba, eranga gwe genyini alina okuba nti wekomako okusobola okuba nti obolia obivako. Lwaki Kabuura yagenze masu nukuba nti ayenda ku Flavia Tumusiime, era lwaki Flavia Tumusiime yagenze masu nukuba nti asirika, ye lwaki abakyala batandise okugamba nti abasajja muline jogo, lwaki kusawa zino ng'omusajja katandi kukuba nti akwata akati agenda maso n'okuba nti achuka. Tukwaniza ku mukutu gwaffe omugazi ogumanyikiddwa nga Uganda Mukamooli amanya n'eddoboozi bamutantambi Jimson abandwichi bwa Maxud Junior made in Uganda webale kuba nti otambula naffe agumbira kuba nti otwagala akalowoozo k'olwaleero omukazi asabiriza alinamu engeri gy'afaananamu eseffiriya efumba obuwoowoolo, omukyala yenna asabiriza alina engeri gy'afaananamu eseppiki efumba obuwoowoolo. Kitegeeza ki? Nti okusaba si kibi naye ate olina okubeera ne limiti. Olwaleero omuntu n'omusaba kino enkeera n'omusaba kiri eluli n'omusaba kiri kwegamba n'omuddugaza n'afaanana seppiki efumba obuwoowoolo kwegamba nga wenna oli n'omuddugaza yenna nga demands zo zisinga obungi relationship ekitegeeza kusaba yadde nga tendo ne responsibilities omusajja olina okubeera nazo, naye omukyala asabiriza ennyo atama ate omukwano ata vibe buli kimu kyekigenda mu maaso n'okuba nti obaoliawo kitambula nga bwe kirina okubeera. So n'olwekyo musabe naye mulekerawo okusabiriza ennyo, musabiriza nnyo ne mutama mukoleko namwe sente zammwe musobole okuba nti muteekako ku basajja. Now musajja mukulu amanyikiddwa nga Andrew Kabuura, ng'ono ye musajja akola ku TV emanyikiddwa nga NTV akola show emanyikiddwa nga Facebook, era nga nno show yezasinza okubeereza etabo ku TV eza sports mpola mpola. Ono omusajja akoze ebintu bingi nnyonyera wa tabo ddala abadde tamanyi, ono yagenda maaso n'okuba nti akwana mukozi munne. Jjukira nti Capital FM oyo omusajja agenda maaso n'okuba nti akola still ne ku NTV eno yagenda maaso n'okuba nti akola, so n'olwekyo yasobola okuba nti afunza mukyala mukulu amanyikiddwa nga Flavia Tumusiime eyali akola show emanyikiddwa nga bagiyita batya mid morning show eyo baali bagiyita batya eyo ya ku Capital FM awo. Yes, mid morning show yes okuba ku ssaawa nga nnya paka musanvu awo munaana I think bamuyita Flavia Tumusiime yagenda nga maaso n'okuba nti akola show yali atabu ddala nga abantu bajagala. Unfortunately yasobola okuba nti awumula ku TV obaoliawo obwana obupya ne bujja ne butandika okuba nti bukola ebintu eby'ettabu. Jjukira waawumulira ku TV taliwe oba bbaawe Kabuura yali tanaba okuba nti acyakanye, ennaku zino ssebo yaliko mu sports story nakyomugamba agenda maaso n'okuba nti atraininga, era nga obaoliawo yafuuka tagiti y'abanyi. Now
kabla mkubanti ya aliko amuchara ya gina masu nukubanti ya mteka mfixi na gina mamasu nukubanti uboli ya amuagala nukumufunza elango amuchara unu ya gina masu nukubanti alago mkwano muhiti rivudala umusajia mkula manikidua nga Kabuura yes andru Kabuura na gina masu nukubanti alabi kila dala amula kila dala mkwano chinono chale tilo kubanti uboli ya umusajia unu ya gina masu nukubanti ya rokinga nukubanti ya gabe mitu ya Flavia Tumusiime yoga yoga uyu agenze paka wa amuchara amusabu de abamu kwati demo wenzi okuswala swade na inga ate mukubanti okuswala yatubuli denson yabagambye banange munanso nyi wanagenda nendo zako kumchalo yolwaso kane mu feelinga nanjira yire bintu nalindo zanti oboli yao yabitegese sasula kubanti nyingi lalira dala pake elimo busobyo lero wenagenda yo nagenda yo nefunira dala chinali nsubira nagenda anente kayo chibaita big cable Mr. Wire mukubanti teka yo wire omwana na galeta ngamaiti dala gambe chana chiline mizi emizi jafu ke mizi eranga yensonga lwachi yagena mumasi nokuwanti agalo muchala no bali yao Flavia amazike gaburamu yadenga munyankole ngaiye na yetira bikanti amazi simizi menji asai nokuwanti yekola ko bampita ntabiji musoma kutambala na fem kutu kumbuka yagena mukamooli biebyo katikomeo na tera ayo ambaye chine supu